okyalaba okwanjulana embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less Omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siriasinywa nzesebaka nyabo Mchala, mchala omulo njenyi, Lia Brenda, Nasiwa, ya Flumie, mu cream, silver ni black. Banange ya kunyo muziki. Ilanga kasira kawa dekalo njenyi. Nze soko ndangeburu unji soko omujeko kali akayinja akakabo bakopo yanji domwami ichi dala okutambuza ebigero ovuge ye kitongole ndikati fenga tuvuge ye kitongole omala kagenda nange bobako olinda teyazi ata abate yazi ngagala kukuboza bino tadi aseyo singa kugamba kumujako title ye I know he's a captain okay Ni kugamba kati mujeke bitiwe bibyo na mwe taite ndala yonna joli na joyagala oyinza mwa taite ti ni
reason why my soldier toy. Why? Wagane tini yungu sacha Simanyi kwenna leta murujaru achitangi Nemura gaba sadibangi Nja kubako cha mmukule Chichi wabadoka ama chojo mmukule Ketu kata wakulide Na kulide Bangu vile mungaro Narumise Wabadoka ama chichi Nabate ngamba mukamo msajono na jamba kaga achitangi Nja musajia balongo Ahaaa Nando salo Nice, good. Take your Facebook. Take your Twitter. Manna. Instagram. And lastly, Snapchat. Mungalo mchala, yani lizi umuami, mungiri inja ulo, anji leite gira, lafu kukuma mpifiri. Banyina wa mungalo umuami, lari sechi muli, nubu gambo ulo njibu wa muate, bade wili mwakuli liza. Kafanta kano. Kategeza ncholi fantastic jali. Nangamba eriyemvu lino nga wolira manti lya kyenvu kitangaala oli kitangaala jali. Mwanyina be antumye kalabo kana kaswiti manyi twakula nnyo nga twagala chocolate. Naye akantumye nkakuwe Nti, you're very sweet. Era kujibu onora. Take a cup of tea. I want to love you. Take a cup of tea. Bamutite na sinka no mami we, nimekuwa ebifananyi dala be sana. Obulambwe yongera kunyumira Ekintu kino agawala ekye yongera kunsanyusa Obugambo bo boli rucha bwe yongera kumpomi Abange Selecta Pioneer Bara tugende 10 Aha 9 8 Aha Basazi kick ya birthday ya mtabani wawe ni tata Chakalo kutegeza anti tata yazali wakuna kumuni mtabani wawe Obakale mchala we yazali umwane wawe kulunaku umamiru yazali wa What a coincidence, it's very nice Hey, ranga bulijo, tuchagina maso nebana faba Hill Water Haba kutusaka mazi agali pure, gonywa, nikakola olususu Hill Water is purity and nothing less Ndine mami, waya muzala, nga muto Sibiyo tadu Mulu njinyaba, sibiyo tadu njinyaba Yogwe mami yabiyachala Yeze Uchikozo otia, ulabika bulu unji Mwivale kusima Unyumye nanyo Mwivale kusima Mami Uwilo chago tunula kumuwa
mwanawo lwaleero. Mpulira bulungi, mpulira essanyu lingi. Era nneebaza Mukama olwakino kyatutuusizzaako olunaku luno olwaleero. Tebibadde byangu naye Mukama abadde wamu naffe. Okikoze otya okumuyambako okusobola okufuna olunaku bweruti? Tegabadde maanyi gange oba tekubadde kwagala kwange, naye Mukama abaddewo mu kintu kino okusinga ennyo. Tubadde twekwasa tutambulidde nnyo mu Mukama waffe Katonda. Yaleese ensonga eno olwaleero okubeera nga ebeerawo. Naye bwe yagamba wawulira otya? Yagamba nti ŋŋenda leeta omwami mami. Nawulira essanyu lingi nnyo ate ne mmala neefunamu okutya ne neeraliikirira ne ŋŋamba tugenda kumalako tutya paka ku ssaawa kumpi nga tunaatera okutuuka ku nkomerero ya miitingi. Naye neebaza Mukama abadde wamu naffe, abantu batwagadde batulaze okwagala kwe ggamba kye mbadde sisuubira. Babaddewo nnyo buli kiseera bajja meetings babaawo, bonna twasanganyiriza wamu omukolo okubeera nga mutuuka. Neebaza aba famire y'omwami wange bonna bonna, neebaza abaana bange bonna bonna maka muno n'abaana bange bonna bonna abalala mu biti byonna byonna. Neebaza baganda bange nabo babaddewo nnyo ku lwange, baganda bange bannyinaze bonna bonna babaddewo, abantu bonna n'ab'emikwano nabo batubeereddewo nnyo. Omwami yawaddeyo omutwalo anti nazzikuno ng'omutwalo gwe guwasa omukyala. Taata, nzaale maka gano. Ensonga lwaki ngamu? Ng'omumbejjaani ayinza okuba alina abambejja bangi. Taata, ndi wano. Ng'omumbejja Nasiwa Brenda Leah. Akwebaze ko muno obutamuswaza mumenya nno temumenya. Weebale butanswaza mwana wange, era nkusibirira entanda, genda ofumbe muno mwagale omulabirire ogume mu buli mbeera yonna Mukama nga ye mubeezi wamu. Amina. Mami mudde muko. Mweyabisanyo mama. Ebina byonkoledde ne bamaama bange abalala ojaba neebalize, essanyu lye nnina liyitirivu nnyo. Obubaka oyinza obuba ntulisaako bulungi. Kale bambi mami katukuleke, weebalikuza bulungi mwana. Kale bambi tebale kujja. Susanyuse nnyo nkulaba ku TV bulijjo nga nkwagala ŋŋamba oba ndi mulaba ku ddi bannaye, naye Mukama yeebale kubanga akuliisa olwaleero. Walawo yakikuze. Mukane tova ku Delta TV tukole nkwagala nnyo kati kine tuno nyine omugolo omwana. Kimere kyagabuddwa mu bungi. Nkisazamu mu linnya lya Katonda, tekiribawo era tekiriba. Mpedde mama, obulamu bungenda kolava ensuseko. Mpedde mama, mpedde mama, yekikoleta lava enkomeza. Mpedde mama, n'omutima gwandiganyo bikyusiza lava guda gyoli. Mpedde mama, n'ebigere byandiwalidde nabyo bikyusiza lava guda gyoli. Mpedde mama.
bwatyo singa namala namaliriza n'afulumya omwami omuzaale. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasinywa nze sebaka nyabo.